Kati daddy. Mutudde eno ndiye mbayita mbakoowola temuwulira. Daddy tubadde tunaaba. Sente zange ziriwa? Sente? Sente zange ziriwa? Sente ki daddy? Wabuuza sente ki? Nabadde ne sente nnyingi mu nsawo muno. Nsigazaamu omutwalo ogwo zonna muzinsokoddemu muzitutte. Gwe yazituwadde. Ate museka. Si gwe yazituwadde. Nze. Nekwata sente nzibawe. Nga mukoze eki? Daddy gwe watuwadde sente. Wakomyewo bw'oti n'ogamba mbawadde bawala bange. Watuyimbidde namu ne tukuba engalo ne tusanyuka n'omala n'otuwa sente. Mulekerawo obu. Mumpe sente zange ze mwansokoddemu. Njagala sente zange. Twakusokoddemuko ku sente twakusayiningisizza. Leonard! Jangu. Jangu wano yangu oliwa. Obwana bwange bwendireka. Banyoko babbi. Babbi esente zange zonna bazinsokodde mbazitatu. Gwina amwe tosindikira ko. Mbunaziba wadde nga nze nkwata sente nzibe bakoze eki. Njagala sente zange. Mune wabaddeko. Nze nabaddeko wampadde okumwa ekitundu. Ngangu kuwa okoze eki. Leonard okoze eki. Nze nakugambye ngenda kugula lyanda lya simu era naliguze. Mumpe sente zange. Tetuzirina. Njagala sente zange. Nze sizirina. Linda mpa sente zange. Daddy nze wampadde Lidi yampa sente zange. Nakwate za bugatto. Ne ngugazizo sente genda ogula obugatto. Wangambye genda ogula obugatto. Nange ngenda n'engula. Mbono yageze gula lyanda lya simu naliguze era ne simu ekola. Bana mwenye mwe bukyagenda mu nziba. Njagala sente zange. Tetwakubya zituwadde oyagala n'osayininga n'endagaano ate nze nabagambye tuwandiike. Nanze nsayininga endagaano yabawa sente. Daddy wasayininze. Richard. Tina wampita. Jangu njereko waneeno. Okola ki? Jangu yereko ku lujja. Kale sisobola. Bw'oyerawo ofa. Naye Richard nze ndi ndi kuwoza. Mala okwoza ojjoyerewo kizibu ki? Okimanyi nti n'emmere sinamala gifumba. Mala okwoza ojjoyerewo olujja ofumbe emmere. Richard tonka yakire n'aneeno n'enjala ekuluma. Wajja kukola ki? Jangu noyere mala okoze engoye nfumbe emmere nkuba yiye genda sange ngwe nga sinazima. Chichato ogubadde. Mwana mungamba Richard anjerereko wane n'agaanye. Ekiki? Agaanye. Ngagaana ate. Richard. Tokimanyi kyono maama wo? Yenze yawandise mwennyini. Taata ali awo yeegala. Yangu. Njagala sente zange Leonard. Ate nabagambye mumpe sente zange. Nkoda mu mutwe. Gwe linda yanguwa. Njagala sente zange wano. Tabu ya kitesa ininze tezo tuwade nga naye wo. Yate musango ki. Daddy wampadde ogumwa ekitundu n'omutwalo n'omutwalo. Zange zaaweddewo naguze lyanda lya simu. Muli eno mukuda njagala sente zange. Yes, muwe. Yiyo. Yeyo. Gisobe tata gatuwulira bulungi nnyo. Okakase iye soma. Bwebaako wampoze nga nkuddiza sente. Bwebaako wampadde nze sina balance. Wotwefuulira tugenda kwerosi. Oliko ekinkumucho ate bayiga Leonard mpa omutwalo gumu n'ekitundu. Linda mpa omutwalo. Lidi yampa omutwalo. Gitandikidde wakati. Koleko boti ku kino ekigalo kya sayidi yeno. Kola boti. Basi. Mwangulukunyiza ne kuno ne munteekeza kuno ekinkumu kyange. Twakutaddeko kuteesibwa ne munkako kola njagala sente zange. Endagaano kasomako ebisombeyo wansi ojja kusanyuka. Leonard mpadde Leonard gumu kitundu. Nempa Linda mutwalo. Nempa Lydia mutwalo. Nzibawadde tebankase. Tebansindiikiriza. N'okutamira agabe tutamidde. Ate nga ntegeera bulungi. Yes. Akugamba kyo kwera olujja n'ogaana. Angamba okwera olujja nze nina okwera olujja. Wamala okwoza engoye najja nayera olujja kizibu kye. Richard, nkugamba mama wange akugambye ekintu toddamu. Itawo yera olujja. Mama wange okuva. Nze mama wange mumanyi oyo mama wange. Ono bwaba muganda wa nnyoko naye aba nnyoko. Kale nnyoko sijja kwerawo. Naye omwana. Oyina kiwuka mu mutwe. Nkugamba towulira kale kwe mama mulamu. Oti dayo ogende kujokola. Nkwata olweyo ojere wana ate wonna watukule. Sijja kwera. Olagawa. Mveeko. Nkuyita atodduka. Munveeko. Richard njogera nawe otambula. Ngenda mugamba. Wavaawo mumbonyaabonya gwegatta n'oli gwesimanya nnyoko. Ne mutandika okumbonyaabonya. Richard. Ne munga nze gwe mwagambye okwoza engoye. Gwe mwagambye okwera olujja. Malemba fumbire emmere. Nze ndi mukozi wammwe. Lwaki mubindagira maama avuddewo? Sijja byerayo. Mwana gwe. Sijja byerayo. Atogeza n'omugamba. Ye baleeta kaaki.
Botabula novano tedawano mwana gwe. Ngenda mugamba. Oduko nagumazambi. Ngende muberewo naye ngenda mugamba ate namwe mukibenchi bagenda bagole waka. Ate ogeza n'omugamba. Mama de bagenda namwe bagolewa. Ogeza n'omugamba. Todda. Era bw'oba ogenze gendera ddala todda. Ojja kunoonya kitaawo akuzaala. Twabadde wakabalaza nakyo kwekiri. Bana mwe mumpe sente zange. Mumpe sente zange. Sinnawandiika ku ebyo bintu. Ogwo mukono si gwange. Dadi kino ekyokumukyani. Ate era takinaabako. Bweba tabudde gudde just. Bana mwe munziba sente ezo mugenda zikolerera. Dadi gwe mufuusa. Mugenda somba bloka ziri zonna mukube n'ettaka liri lyasigalawo. Twade tulina ndagano tugenda zisomba. Nze ndagano bebaako wampoze nga nsomba bloka. Bebaako wampadde sisomba bloka. Nze ndi mulweteefuteefu togenda kwero sineyo ekyokumuki. Njagala sente zange. Tetuzirina. Dadi ffe tetulina sente. Lydia, Linda, Ronald, njagala sente zange. Njaziba salamu muyiye gye muzijja nze nzaagala. Tetuzirina. Njagala sente zange. Tetuzirina sebo. Ffe tulina sente twazikozesezza. Sente zange. Tetulina. Mulabi. Mujjukira ndabagambye. Omusajja yeefuula. Richard. Taliyo baba. Yalazewa. Yagenze dda simanje yalaze yagenze okuba tenatonya nakati. Kakati gwe okola mulimu kyawaka. Ongamba otya nti tomanyi nga nakulese waka. Omwana natuka okutambula nga tomanyi wawalaze. Okola mulimu kyawaka. Naye baba mutabani wo omumanyi oluba mubuuzaako gy'alaga mujjawo olutalo. Oba munyamba kyawaka amazima ga Katonda mu ggulu. Omwana natuka okutambula omanyi okubeera n'ebisiikirize nga muli waka naye nga temunyamba. Kati banange mubeerera kinange. Nyabu. Ffe ebisiikirize. Bulijjo temukimanyi. Omwana atuuka atya okutambula nga temumanyi singa mubadde weemuli nga mungasi. Kati ngambe nti n'abantu omwana yabagenzeeko nga tebamanyi. Kumpi era bibanga bisiikirize nti tebyalabye. Tojja tuleetako kamanyiro oyo omwana gw'omukuzizza ekyejo. Tumugambye wano kwera lujja atambudde awo mpuguma enkuba yakatonyera tannadda. Mumugambyeko kwera bwerizi lujja. Mugenzo omugamba kwera olujja nga yafuuka ddi okubeera awusiboyi wa wano. Gw'obadde okola ki okwera olujja? Baba mbadde ndikozango. Kakati obadde oyo zango ono abadde akola ki abadde tasobola kwera lujja olwo? Abadde tasobola ddwera mulyoke mugambe Richard yaganye okwera olujja n'alyoka atambula n'agenda. Ngezaako buli kaseera okubeera nga ngolola omwana oyo mulaga ekituufu. Naye omukyamya bukyamya. Mukyamya bukyamya nti? Mukyamya bukyamya nti? Gwe tokimanyi nti oyo omwana oyina kati kamu nga ka kibiriti wekazikirira oba owedde. Oliyo musikaawo alindiridde okuddira mu bigere ssaawa yonna ofa. Baba. Bwe tomanyiira bino tebirina bye bikwatirako toyasama. Ye musika gw'olina. Owulidde ssebo wange? Wanzitanaddaye. Osigazaayo bbanga tono ofe Richard akusikire. Kati gwe tukyakubalira mu bantu abayinayo emyaka. Kale kati gwoli mutonyo naye kuva ddi ng'onondera. Naye sikwenkana. Ate toddamu kumumanyiira wano si gwa nondera abasika mbaka wano. Okitegedde? Kakati lindako. Oyina abaana bameka nti oyinayo omusika omulala. Mbadde ngamba walina girimu bweriti. Bikwatirako wagwa. Kati anti biveemu. Richard wuwo. Ate tojja kutumanyira. Kakati anti seeko yanamu temwagala kubamanyira. Ndowooza mwesootinge tulabe leero obwo mugenda kusula luddawa. Kati nasula wano waka wange. Mwaza mugenda kugisulamu nga Richard taliiwo. Omwana bw'aba taliiwo temugenda kusulawo ate bwe mba mumaze okulya emmere ekyo kibala. Temweyongera mmere endala. Ekiki? Okuki? Kani gosibire bweru. Gana makagago. Gago naye. Ngamba ati gana makagange. Anti gago. Gagulewo. Nabye mbulewo. Bana. Naye mukazi gwaiko oyina ekikuwujja. Abayi kane sheki kituliko. Abantu batabufu ba bongo. Omulabye muganda wo. Nawasa kiki? Nga nange neewaana mbu naleeta omukazi ewaka. Richard. Naye njagala ombuulire mu buntu. Obeeranga wanga bakunaana.
Mbera mikwano gyange. Mikwano gyo. Nyo omanyi nti ebiseera ebisinga oba olimba. Ogenda n'ovaano n'otambula, toyina gw'ogambyeko, bwe bagambako akantu katono n'opaaluuka, toyina ky'oyagala kukola, gwe ddala ddala olaba nga byokola bituufu. Kati maama biki bye baŋŋamba nesiku. Era nze buli kyondagira okukola nkikola. Anti kati ye taata wagamba nti nze nkoonoonyi. Oyo taata omumanyi. Kye buli kaseera aba ayagala aboggoka ate gwe tomboggolera. Naye ye abeera amboggolera. Nze nange saa muntu amboggolera. Saabimanyi. Lekeraawo okutambula. Gezaako okubeera ng'osiiba awaka. Owulidde? Saagala mpisa mbi okubeera n'ebiguruupu. Kati naye banaddamu nga mugenda ku luuzi sigenda genda. Okyagenda oleeta amazzi. Kuba mikwano gyange nange gye ngisanga ebiseera ebisinga nga ngenze ku luuzi ate siigikole ki. Olaba Rasta ngenda mugamba ebiseera ebisinga ajjenga wano akukimirengako amazzi. Nja musasulanga. Owulidde? Naye nga mugenda babiri. Kati Rasta ye muntu gw'embeera naye waba asobola okujja ewaka kati gurupu kize nnina endala. Toyinayo gurupu ndala? Ekikakasa? Tewali. Bali baba bakwano ba Rasta. Kati nti naye baba bakwano. Olaba bonnimba? Si kyekyo? Richard. Anji? Owulidde? Mpulidde. Kale nno genda oteekeko kyayi tunywe. Omuntu wawuyo mulesi. Tata Ronald oli mulwadde. Nedda simulwadde. Simulwadde ava kusanyukamu. Asanyuse ekyate. Nze musanze mukubo. Yenna ng'agalamidde atamidde. Atamidde? Nengamba engeri gye nkumanyi. Kamukuleetera omuntu wo obeereyo kyonkolera. Tata Ronald, tonzigyako waya. Wakedde kuva wano nondeka wano mu nnyumba ogeza kunywa mwenge wabadde onyiize. Wulo gwenna agunjiridde. Tomukuba wansi no mukwate ojja kunkubiramu wansi mukwate emporo no baawo. Tata Ronald, kuva ddi ng'okeera ku makya okgenda wano okunywa omwenge? Mama Ronald, ebyo tobibuuza. Nze tonkwatirira sinze Mama Ronald. Nze sinze Mama Ronald. Olabayo Mama Ronald? Tomukuba nnyo taata w'abaana bo. Kyeki ye lwaki akukwatako? Kati lwaki akukwatako? Nze muyambe buyambe ono just mutami. Naye Black wali muleseeyo nojja n'ompita ne mwenonera. Kati kyogamba nkoze omusango okuyamba bawo nemulonde ku kkubo ng'ali ng'embwa enswera nga zimunyako nemukuleetera. Wali mulese. Ate Black tobanga weegwanyiza omwami wange. Nze nga neegwanyiza omwami wo. Kuba oyagala kukwate nako. Nze nno nkolera ssente kakati mpa akange. Amanyi genkozeseza obudde obufiiriddeo ng'amuleeta nze mpa akange ngende. Sikolera bwere. Ogenda okujja omwami wange ku luguudo muleeta wano. Kakati nkoze omusango. Kula wansi awo. Akasajja kanswaza n'okunswaza. Black sirina ssente ze ngenda kuwa. Kati kaweegwanyiza n'omwami wange. Kati kyogamba osinga obusungu ng'ajja ekkubo lyonna. Ngaze kubo lyonna nga nkwata ku matama nkwata ku mabere nga mpita Mama Ronald. Okamba osinga obusungu nze gwe bayise erinnya litali lyange. Sookoleke. Omwami wange kikyasobola okukwata ku ggwe n'asanyuka. Kati kiki kyondabako eky'omusajja kyasobola okukwatako n'atasanyuka. Olwa tufaanagana. Tufaanagana. Tambula ogende. Anti gw'olina n'amatama kyova olaba. Kati eyo embwaze ndyegwanyiza. Kakwisi. Wakyenswaza omusajja ono. Mutama yatedde ku makya n'andeka wano mu nju n'agenda anywa. Omulala kyesandidde okukolebwa. Lwaki answaza ku kyalo? Lwaki answaza ku kyalo? Kalabe konna tekasobola na kutambula. Era asigala taata tomukuba muleke. Sente zizo. Taata nawe onywa nnyo. Mumusitule kale mumutwaleyo. Mumusitule. Ndowooza olaba. Akasajja kanswaza bannange. Mmwe mwandeese. Kanswaza.
ate mundeke mwe mwandese kale tambula mundeke tambula mwe munzijeri tambula nemtanti kati toyimuka tugende muyingire mu mbaala ntambuze mutwe nokatunulira wabula natomera oladisitula taatawo nze natomera munono taata wamu nokatunulira kalabemba Ompira gulimeka wano. Ompira guli 0-0. Gwe nga tubivuddeko. Nina obuzibu. Zibu kyaterera omuganda wange. Atira omumanyi. Mumanyi mumanyi wati. Atira alina obuzibu. Buzibu kyate. Alina mulamu we. Mulamu we. Mulamu wa mwagala. Ono mukiga? Amwagala. Ate atwire tayagala gamba muganda kuba ajja muzza mu kyalo. Ekyalo kati ate atwire batayagala musajja oyo mulamu we naye ajja muzza mu kyalo. Kati ensonga tugisalidde magezi ki? Ensonga eyo yeetaaga kusabirwa. Omanyi ebintu bya Mukama bwe kyolaba ng'ekizibu mu maaso ge kiba kyangu. N'olwekyo yeetaaga kusabirwa. Omusajja oyo tujja musabira agende ng'akyuka mpola. Anaakyuka? Ajja kukyuka. Nkubulya mazima. Ajja kukyuka mu maaso ga Mukama Katonda. Tewali kimulemerera. Kyenva nkwagala. Muganda wange. Nneeyobedde ensonga gy'enkulunyiza. Kale muganda wange tugendayo n'omupiira. Ebintu bya Mukama byangu nnyo. Yangu. Mwe. Lwaki temange temulina ddiini? Muli eno mwagala kundya mu lukwe. Kiki? Mwe, sirikyaliwa mmwe. Ddamu ekibuuzo, sirikyaliwa mmwe. Kiki? Naye temwa... naye ndikyaliwa mmwe. Temwaŋŋambyeko. Sijabuusa muzeeyi. Oli mu tukole ekivaawo tuve wano. Okitekera lasi. Gira. Kati mudde. Mufaayo, mudde. Osunganye ne rasta. Bulinga agamba nti nze ndeese rasita nina essimu nti mukubidde essimu. Ozunganye naye. Okuzunga nekitegeeza ki naawe ekikula oyomba buli kye tukola oyomba nze wonsobedde. Ebintu ebyo kati mbiveemu. Nze kankukabbire. Engabana ddiru weeterera bwe. Engabana gomanyi ne rasita. Ddiru eno weegwanze ebintu byonna bya. Naye nze ntwalira makati. Bw'ojja twalako kitundu. Gomanyi ojja kutoba ne rasita. Tuve wano tukole ekiva wano tuvewo. Ojja kutoba ne rasita. Nawe yomba nnyo. Banaatusanga na wano tuve wano. Tubanga ddiru. Rasita tugende.
Mukama yebaziwe. Amina. Bane ndi musanyufu nti mwenna muzze okusaba. Mukama abawere ddala omukisa. Kati leero tugenda kusoma mu kitabo kya Yokaana asooka essula ey'okubiri olunyiriri olw'15. Brother Eddie tusomere waawo. Nga pastor wagambye tubikule mu kitabo kya Yokaana asooka olunyiriri olw'15 essula ey'okubiri. Egamba nti temwagalanga nsi newankubadde nga ebiri mu nsi. Omuntu yenna bw'ayagala ensi okwagala kwa kitaffe tekuba mu ye. Kama yebaziwe. Amina. Kama yebaziwe. Namongawe mukiwulidde nti tetulina kwagala byansi era oyo yenna eyeggumidde ennyo mu byensi ebyobwakatonda tebiri mu ye oba ekisa kya Katonda tekiri mu ye. Mukama yebaziwe. Nga muwulidde ekigambo ekyo nsaba mutegeke emitima gyammwe, muteeke emyoyo gyammwe eri Katonda muwulirize. Ekikuyamba kyonna okitwale mu bulungi. Oba weetagisa okukyuka okyuke kuba byonna tugenda Yokaana tuyita mbiyisi. Muwulidde nosanga oba oli alina obuzeezezeebwe oba musezi yenna n'akulaga nti ekiro mu bitooke bya banne mu mmere ya banne kwegamba ebintu ebyo Mukama tabyagala. Oba olina okweddako n'okyusa oba ng'obadde okikola ogenda ne wesanga abantu abamu emisana ali bulungi muntu ekiro omusanga afuuse kirala kati ate enkeera omusanze ayagala ono ayagala oli kati nogamba agenda kukakkana naani. Kibasoma tubeta ng'ofunye omuntu oba oli mulenzi ng'ofunye omuwala omu noyagala oyo paka notakyusakyusa kubeera bivaamu n'endwadde ate ezitali nnungi. Praise the Lord. Obuzeezeze obwo si bulungi. Gwe n'otambula ekyalo kyonna olinga atalina byakola n'onoonya olugambo eno n'onoonya olugambo eri. Abakazi ddala be basinga okubeera n'emize egyo. Ebyo byonna bintu byansi mubirekera abo. Tolina bw'ofuniramu ng'ogenda ozuuza olugambo buli wamu. N'obulira ono ekifo eno n'obulira eri ekifo eri. Kwegamba n'ebitakwatako bali beekubye. Tetuganyi baba beekuba ne munnaayi. Amaka si mangu kutereeza. Ate n'abo abasajja era abakuba abakazi bayo buli kaseera bannange. Mukazi waba agudde mu nsobi mutuuze samwe mutuule mwogere omuzeewo akubuli ekibuzibu buvudde ku ki ayombe oba akole ekikyamu. Osanga oli muntu omutegedde kyobola mumukwata bubi. Mukama yebaziwe. Amina. Sobeera nga weegendereza biki by'okoze mu nsi. Temunywa, temwenda, temukola bintu bikyamu. Tuzimya lugambo. Buli omu tetumanyi kikyali naye tomanyi mutima gwa muntu. Tuyinza obeera wano oli atudde alowooza birala. Okitegeera. Mukama yebaziwe. Amina. Kati tulongoose emitima gyaffe ng'ekiri kungulu kyekirina munda. Amina. Mukama yebaziwe. Amina. Obuzaabuza bantu. Gwe leero n'obeera mulungi ate enkeera bakugamba kola kino kola emirimu toyagala kola mirimu naye okuli oyagala. Ebintu ebyo olina okubeera nabo emitima emigonvu. Praise the Lord. Bikasirika nkubuulire bakizi nalokoka. Bikasirika nkubuulire bakizi nalokoka. Bikasirika nkubuulire bakizi nalokoka.